Kulongo mkulembeze Ggwanga ya Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, ngaita musaba minister we, alangiridenti agenda kule kulira, wabulanga kunsongeno, abeka la kasibacha kombie kwerima, okuva mbizimbe bya government, okutusa ngo nale kulide mbutongole. Chokaye bukere dorayro, ngo mkulembeze n'abantu b'ebintu byongedde okubabijira, oluvannyuma lwa Muganda w'omukulembeze w'eggwanga eryo, era yali minister w'ebyensimbi, Basiru Rajapaksa, okugaanibwa okufuluma eggwanga. Okusinzira ku bakulu ministry of nines bakubayingira n'abafuluma eggwanga eryo wadde ng'ono alina obutuuze bwa America wabula kibadde tekinnategeerekeka wajja abadde ayagala kuddukira era nga badde tebasobola kumuleka kugenda naddala mu kiseera kino ng'embeera ekyali ya bunkenke mu Sri Lanka wabula gavayo galaga nti muganda we era omukulembeze w'eggwanga eryo Gotabaya Rajapaksa asuubirwa okulekulira mu butongole olunaku olw'enkya era nga taddangamu kulabikako mu lujjudde okuva olw'okutaano lwa ssabbiiti ewedde nga n'amayitire ge teri agamanyi nga singa alekulira paalamenti y'eggwanga eryo eba yakulonda omukulembeze w'ekiseera ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwa Julaayi okusobola okumalako ekisenge kya Rajapaksa ekibadde eky'okuggwako mu mwaka gwa 2024 kinajjukirwa nti abantu mu Sri Lanka beekumamu ogutaaka ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde ne beeyiwa amaka g'omukulembeze w'eggwanga ssaako okulumba ebizimbe bya gavumenti ebiwerako n'okuteekera amaka ga ssaabaminisita w'eggwanga eryo omuliro era nga ne poliisi yakanya kugezaako okubagumbulula naye ng'essiwansaano mazzi w'olabira bino nga nakati ebifo bino bakyabizinzeeko nga bangi balabiddwako nga beeyagalira maka gano omuli okwegeza mu ngoye ezasangiddwamu okuwugira mu kidiba ekiwugirwamu maka gano so nga abalala balabiddwako ng'ebigenda mu maaso mu ggwanga babirabira ku TV y'omukulembeze w'eggwanga eyasangiddwa mu maka g'omukulembeze mu ngeri y'emu abeekalakaasi bakyeeye ku nguudo ez'enjawulo mu ggwanga lino nga bangi bakyabagalidde ebipande ebisaba omukulembeze okulekulira n'okulaga obutali mativu bwabwe wadde ng'embeera nzikakkamu mu kiseera kino abakulu mu bibiina eby'enjawulo batudde okulaba engeri y'okuteekawo gavumenti eyinza okugira ng'etaasa embeera n'okulaba ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'ensimbi mu nsi yonna kibabbulula mu katyabaga k'ebyenfuna eggwanga lino mwe litubidde wabula abatunizi b'ensonga mu ggwanga eryo bategeeza nti singa omukulembeze ne ssaabaminisita balekulira ekiddako kijja kuba kya kulonda sipiika wa paalamenti ng'omukulembeze w'ekiseera ne paalamenti okulonda omukulembeze omuggya anaamalako ekisanja kya Rajapaksa ekibadde kirina okuggwako mu 2024 embeera w'essajjukidde nga bannansi mu ggwanga eryo tebakyasobola kwetuusaako mmere eddagala wadde amafuta olw'ebbeeyi yaabyo okulinnya so nga n'amazzi amayonjo gabadde gafuuka otuzzi era nga bangi n'ebyemmotoka baali baabivaako dda ne badda kutambuza ebigere olw'amafuta agabadde gaabula nga n'agaliwo ga bbeeyi nnyo abeekalakaasi era balumiza Rajapaksa obutabaako kyakola n'okubbika ebyenfuna by'eggwanga ng'ensimbi y'eggwanga eryo enaabuuse nnyo ssaako obuli bw'enguzi obadde bukudde ejjembe n'okujjuza ab'enganda ze mu gavumenti ng'abawa ebifo ebinene.